Bannakibiina kya NRM batuula bufofofo wakati mu kuwandiisa bammemba b'ekibiina. Babadde awamu ne bannamawulire mu Kampala, ssaabawandiisi w'ekibiina Justin Kasule Lumumba ategeezezza nga bwe bamaliriza enteekateeka ey'okuwandiisa bammemba mu masekkati g'eggwanga. Agamba bassentebe ba disitulikiti mu kitundu kino bagenda kusooka kwevumba akafubo okutema empenda okulaba engeri gye bawandiisamu bannakibiina nga basuubira ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti eno we lunaatuukira buli kimu kijja kuba kiwedde. Kubanga bannaye tetulina register, mulina kaadi tuzimanyi, naffe bennyini aboogera kaadi tuzirina, naye wano ku kitebe tewali biwandiiko biraga nti oli memba wa NRM era olina ne kaadi. So twali basabye bannaye mutusonyiwe bazzaamu, naye tubasaba muddemu mwewandiikise tubeere n'olukalala ffe ng'aba NRM. Bababaka ba Paalamenti abagoba mu kibiina kya NRM gye buvuddeko si baakwewandiisa mu nteekateeka eno. Abantu abaalinga ba NRM ne bagobebwa mu kibiina kya NRM we twogerera kati omusango guli mu kkooti, ensonga eyo tennaba kuggwa, so tetubasuubira genda kwewandiikisa kubanga omusango gukyali mu makkati. Ababaka okuli akiikirira amasekkati ga Kampala Muhammad Nsereko, ow'Emiyaga Theodore Ssekikubo, Barnabas Tinkasimire ow'Ebuyaga ne Wilfred Nwagaba baafuumulwa mu kibiina kya NRM mu 2013 kyokka ne beekubira enduulu mu kkooti nga babakanya ebyali bisaliddwawo, wabula nga ne gye buli eno kkooti enkulu tennasalawo kyankomeredde. Okuwandiisa bannakibiina ba NRM kusuubira okukomekkerezebwa mu mwezi gw'Omusanvu.